Omuntu w'omuyamba n'omulangira ofaanana atatawanye muwa buyambi abantu bangi. Omuntu w'omuyamba n'omulangira ofaanana atatawanye muwa buyambi abantu bangi balina kobe bayambye naye nga tebavangayo balabisa. Situganye wabela wobulumi munda gw'oyambye obutakusima kiruma nnyo naye bw'oba ne gw'ojuna kolera Katonda tomuyamba mbu lwakuba banakuwaana by'ogamba mbu watasalona gy'alimpa era mbu yali wakufa singa sigwe ewammwe nalabayo amalalo mangi bafoogenze luddawo. Maama Fina asinga wano okuyamba ani gwe wali owulidde ng'alangira munnange ebintu by'okufaana okufuna bya Katonda bw'oba ng'oli yaddeko si kirungi kudulira banaku bya Katonda eby'okutaasa obulamu Katonda yasalawo ngerekaze bya Katonda Danieli bamusula mu mpologoma naye tezamukombako yadde bya Katonda kw'olwo nnali wakufa Katonda namponya si bamweyana bya Katonda. Kale baba, kiki ekiriwo? Mbwe butyo buli kiriya. Mbagala nnyo mwenna abawabizi b'abamweyana. Mwebala okwagala akayimba tebayambika. Mwebala okufollowinga omukutu guno. Ate mugende maaso. Nze gyeno owakadongo kamu yayala bakuŋŋaanyiza lukoko omwaka ogujja. Temubulayo. Mulwanyisa mwana entegeerayo abantu bwetyo kyova olaba nti mu bye nakola mulimu abaasiimye bwoba olaba abagaa nti oluyimba lwerwo naye era ekkumi terikyawa omu ate ku mbaga tekubula musiiwu era wabaayo asobola okwongera ebyo n'agamba oyo alwana ntalo ekitegedde naye nze bamweyana bw'ogubira gye nvudde ate antankudde simutankuula oluyimba naluyimbye lwa nsonga bibadde biyogerwa nnyo banvumaganya bali mu mawulire nange ne ŋŋamba oba munvumaganyiza mu ntambi zammwe kati zikampa eggwanga lyonna amazima litegeere n'ebweru waayo kati liyo n'atali ku mukutu gwo nga yategeddedde ebyaliwo kubera nawuzise ŋŋamba nti bw'oba temwasiima mbakwasizza bawagizi na mukama balira mula andi kati kibayita abanaku okwekiina munze kasibange nga tolina namuguwa oli ku kitanda onoonya buyambi ate onoonya ezo z'owanduka nga nezebaku okujjanjaba tezinnakumala bakyakwonge era embeera ekintu ekyogerwako kyenjukira abantu kibalemeddeko kyankima ebirala sijja byogerako kuba mwabira baana situla abalwadde twayamba twakola bino naye ekima gye boogerako ndoza ne manaja wange bi yakyogerako mu kujjayo abalwadde enkima yaliwo esitamyawo okujjinja eringa mbega ate ekibika alina kamputu akakima nga lekavaawo mukayitako mugenda bwe mudda okitegedde nze ne siabiwanye obudde naye manaja gyava abuuza naye enkima etava wano nze olwokuba nali nfukasinze ku balwadde bano saabiwanye obudde naye nkeera nga boogera ate era akakima bakalabyeyo abaasangayo mulo nenzijukira manaja kiyaŋŋambye nenda okuwulira ndowooza nali naawe era nga bookubizinga boogera ku nkima eyo naye ng'ekituufu enkima ye yaliyo sijja kulimba kubanze najjayo balwadde ebyali mu mazzi ebyagwamu simanyi
Omuti. Byali ttaka nti basimbamu ebirime nti gugenda kumera. Oba just akati buno batambule nabo ng'obusenya amanyi. Manya abaana abaakayiga okuloga n'okusamira. Omusanga alina obutimbu asimba buno simanyi agenda abusinyiza kumanyi kati miyinza okuba kemwala. Alimba amagezi genyinza omuwa. Abantu tebamwogeza ebintu eby'ekisiru. Amanyi nti akyali mulwadde. Amanyi nti ze gwayogerera okubimusabira kuwona. Ate mulinze mu kisaawe kuba tuli mulimu gwe gumu. Mwagaliza kuba yiki ndala so siina ntalo naye wabula famire ye njigamba yedde ku mpisa yebyo omwami w'amaato kalungi ye kalungi gundi busuulwa nayimbye ku busuulwa nyimba ku mama fino. Mama fino oyo ayambye abantu bangi naye osanga abantu bali bagamba mama fino ekikulu agabira mu kamera ekikulu agabira mu kamera n'obuuza kati ku kamera naye sente oyagala ki kati ne bali benayimbyeko abamaato oli yakwata amaato n'agawa abantu nga ye awulira ndowooza kikoyo ayagala kukola bibi yafunyemu kyafunye naye ali bwe balowooza mbwe alabika alina ebyawongo bimuko bye mu nnyanja kuli abawama aye abantu boogera nnyo kulannama agenze ayamba abantu bayigiriza ebyeddagala ebyobusawo ki naye era osanga bamwogerako so kati olaba lutalo lutalo nayimbye ti lutalo gwe yawonye encyaca ye yadda ku mukyala we waka asoma empapula akageraku mukamanyi gye kava era muzibula okutegera lutalo lutalo akimanyi oka nga bwomanyi nti bamweyana ndugga muntu wa pedicuwa muntu wakukola ku bakyala ffe tukola abakyala okupakola ku enjala.